Kikulu kyakwebererawo mu mbeera yonna. Ffenna Cephco yatunyigiriza ne tetumwagaliza kubeera mu Ekomera. Tukimanyi nti bw'abeera ebweru ajja kukola ebirala bingi ebisobola okukyusa obulamu bwe n'obw'abalala. Mu kigambo kimu bibiri byo bisoko baze mwami Calvin ono. Tweyanziza nnyo kiri nnyo kuba ffenna tubaleete tuyinaawo webale nnyo. Kitiibwa n'ettendo kya Mukama. Amiina. Nyabo. Njafukamira tweyanza nnyo mwami Calvin Kayanja kozi kyotukoledde kinene era tusiimidde ddala. Kale bannaaye Kakati tugenda balina ssente ze basabayo. Oluusi buba bukadde bubiri, oluusi kakadde, naye batuyambye ne bamusaba emitwalo 80 gye ngenda okuba nga nsasula ekyo tumale. Kashibeyo lyogenda giwaayo. Zo ssente nzize nazo era zezimbeese size. Kati ani sokujje. Omukulu ono Yvonne naawe byangu. Bano nno simanya ani agenda kusasula naye ono Yvonne abaddewo nnyo mu mbeera eno ne muzeeyi abaddewo. Kati beyo babagambye batya bakulu. Ani agenda osasula musasula mu banka ki? Tugenda kusasula emitwalo 80 ate tuba tugisasula mu Diamond Trust Bank. Kati tuba tulina okuzitwalayo mu Diamond Trust Bank. Tuzisasule then tuleke tukomewo. Okay. So kati ndawooza kyetugenda okukola bonna nga babadde. Calvin Kayanja yagenda otusasulira ssente za bail era agenda zihandolinga eri abakyala bano bonna. Era tugenda kusaba Cephco ng'ava mu Ekomera tusigaze obumu obubaddewo. Tuleme kudda mu biboozibozi ebirwansonga nti bail tekitegeeza nti omuntu awangudde omuki. So mbadde nsaba mwena mwena batandise okugamba asima tiimu Joey tiimu Yvonne tebiina maku kye bikola lwa nsonga omusango tegunnakola ki subira ffenna twagenda ku ssomero neyanza. So sente Balaza fukkako omumpa no 10 abiri nejjo yako ana kati nejjo yakwata ana bakazi bajja kwasa ne koona ere 10 abiri asatu ana Calvin Kayanja. Kakati tugenda saba mu kigambo kimu bibiri byo bisoko baze mwami Calvin ono. Tweyanziza nnyo kiri nnyo kuba ffenna tubaleete tuyinaawo webale nnyo. Kitiibwa n'ettendo kya Mukama. Amiina. Nyabo. Njafukamira tweyanza nnyo mwami Calvin Kayanja kozi kyotukoledde kinene era tusiimidde ddala. Kale bannaaye Kakati tugenda kukola bwetu kubanga mwena balina ttiimu bano ababiri basinga otegeera oli si bwe kiri. Kakati tugenda kukola bwetu tugende tusasule ssente z'omwami waffe si bwe kiri. Embeera soka yebaza omusajja wange ono. Nina kyenjagala kwebazaamu neyanziza olw'obusiru bw'abaana baffe. Si ffe tubatuma newankubadde ffe bazadde baabwe naye si ffe tubatuma wabula kyembadde kyensaba
nga bw'onyambye mu kino ate era kibeere era ate era ekira onnyambeko era twongere okuguyamba ku baana bano abato bakolemu ebyamakulu okusinga okukola biki okusinga okudda mu kuvumagana makulu okuvumagana neyanziza tweyanzeegese owedda naawe mutabani wo Cephco bagamba nti pulezidenti abeerawo mu mbeera yonna yonna era abeererawo abantu be ndi musanyufu nti olunaku olwaleero otandise n'okufugako e Uganda kubanga emirimu era ogikoze kituufu ekikulu kyakwebererawo mu mbeera yonna ffenna Cephco yatunyigiriza ne tetumwagaliza kubeera mu Ekomera tukimanyi nti bw'abeera ebweru ajja kukola ebirala bingi ebisobola okukyusa obulamu bwe n'obw'abalala Ekomera lye lisembayo akwagaliza Ekomera akwagaliza ntaana sina mukwano gwange gwe baali bagambye nti agenda mu Ekomera ne sitavaayo kuba teri kalungi teri magoba teri bibala abantu bagambe nti n'omusajja ayimiridde wano neono bwe baali bamutwala navaayo n'ebyo byaffe bya munda nange siyimiridde bulungi badde ku bunkenke era abadde babuuza pulezidenti waffe yabaaki nga tukyamuleeta mbadde mukosefukosefu nga sisobodde kubeera nga tukola naye ndowooza okuva n'olunaku olwaleero tuzzeemu okukola kati abantu Cephco be yasobyako kuba kati full figure ye yaloopa naye wali emisango mingi nnyo gye bayinza okugula ku Cephco ng'afulumye olunaku olwaleero oba bubaka kyabo be yasobya mbadde nsaba tusonyiwe ate era twerabire okitegedde bulungi nali ne Catherine kusaasira nenjogera naye nti singa tuleeta ekyokusonyiwa teri atasobeza munne full figure yakusobya naawe n'omusonyiwa naawe kimuyigiriza kikola abalala singa tuneemalira mu Ekomera etali magoba ddala generation n'abeera etya kuba bano abaana ekituufu banoonya kakulya okitegedde ekituufu kyennyini bonna gye bayise naffe gye tuyise ffenna tulina bye tuyitamu ne bye tusobya so amakulu kwenenyezaganya kubanga tuli bantu tetuli ba Katonda tusobya okitegedde so okuba omulanga nti buli Cephco gwe yasobya emabega okuba ku deeti ya leero ka vidiyo akakadde konna kaleke bw'abitamu n'akusobya kuba obutayiga nakyo kikulu bw'aba niba tayize ddamu omuse mu nkomyo awo mba ndi naawe ekirungi kya intaneti oba social media eraga deeti ddi lw'okoze ka vidiyo ate era manyi nti bwe baba bakutambuziza okutta balina ebyo bakugamba nti tokola kino paka omusango nga guwedde kati omusango tegunnaggwa naye ettafaali erisooka ery'okweyimirirwa oyimiriddewo tusuubire ki omusango nga gutambula wabadde oyogeddeko kuba nakulabyeko mu meeting yakusaasira ne full figure mwasazeewo omusango genda kuggwa gutya guno obulamu bwa Cephco buyinza obutaddamu kubeera kyekimu neffe tulina opportunity ebweru okitegeera bulungi Cephco tujja kumutuuza tumugambe wano wadde bisobye genda ebweru okole ki omutwale ku kyeya akube okitegedde okay ndowooza tetugenda sukka wano tugenda sigala tugoberera embeera paka Cephco waanaateebwa ddeeka naye ekiri omukisa omulungi nti ssente pulezidenti aziwaddeyo ekitegeeza nti embeera eno oba kooti kasita osasula akasente awo nga bakuta kale tukwebaza nnyo